Alibadde nkukuta ati ngenda babulira ebigambo mubitegeere temwekanga kati mukuze era ze diguli mujimpadde ebisigadde byammwe emikwana abawala mujindaze wano sirabyewo omulenzi. Take your time. Sikugambye ogende ng'opakuka no se bakola. Take your time okole choice. Sagala kubeera wawe mu kibwe muti. Be on a straight line. Obulamu bukwanguire. Noonya omusajja nga musajja era osalewo. Nze gwe mulaba wano nina ddalu naye bazadde bange munkuzizza nenvamu omuwala bwati. Tata wange nkwagala nnyo, nkwagala nnyo tata wange. Nzijukira omulundi gwe nakusaba ekifaananyi n'oŋŋamba nze okukubira nawe ekifaananyi olina kusooka kukundeetera digiri wano eno mu maka gange. Neyanziza nnyo tata wange. Tata wange nkwebaza fiizi ziyo omumpadde, pocket money omumpadde, obudde bwe obumpadde, okuntuma ku ssomero okikoze, n'ekifaananyi kati nkifunye. Tewali kyotampadde maama omumpadde. Nkwebaza era ndikwebazanga obulamu bwange bwonna. Maama wange naradda kazooba nkwebaza gyonzigyewala naye okubanga ndi mukyala omuwala akola ku CBS gonna gabadde maanyigo. Gonna gabadde maanyigo. Omukwano gwondaze sirina bwe nsobola kusasula. Amaanyi gontaddeko sirina bwe nsobola gasasula. Olumu nkunyiiza naye nsaba onsonyiwe. Buli we tuva mu nnyumba awo agamba mwana wange onyumye jangu twekubya akafaananyi. Ne mama waffe akeera ku Sande ku makya 11 n'abagamba bannange muzuuke mukole emirimu mugende musabe. Bannange Katonda yasooka kola ebya Katonda naye akola ebibyo. Otuyigiriza okusaba era tugeze tetunnatuuka wooli naye tugezaako. Maama amaanyi golina gamanyi. Mama wange mukyala mukozi, mama wange mukyala musabe, mama wange mukyala afaayo. Ekirabo yaleese. Ekirabo naleese naye nkwebaza era nsaba Mukama akumpangaalize. Baganda bange bonna bayite mu mikono gye batuuke wano wendi n'okusingawo bakusanyusa nga nange bwe neeyama okusanyusa. Tewali kirabo kye mugendawo abazadde baffe nga kwewaayo kusoma, kuba taata waffe oyagala okusoma nga gye nkikomezza era akoze buli kisoboka mwenna musomere mu masomero agategeerekeka era amalungi. Era ekirabo kye musobola okumuwa kwewaayo. Sacrifice yourselves and be in school like we have done. Mbebaza mwenna okujja ku mukolo guno naye nebaza ku lwange. Thank you so much. I graduated with a second class upper, but it was close to a first class. But God gave me a second class upper, and I thank Him. Naye tulina baganda bange bangi era abazadde bange abo bwe mbatunuulira mbakopako ebintu bingi kubanga basomesa bagunjuzi abawedde emirimu banjigiriza ebintu bingi nakusingira ddala mama wange oyo omukyala Naalongo Rebecca Kazowa.
Mbadde sinnabakudda ku bazadde, mbadde nkyali kuba organizers. Organizers bambi, thank you so much okubeererawo bazadde bange. Kubanga singa si mmwe sobola kumenya mannya, naye singa si mmwe guno omukolo tegwandibaddewo. Abazadde abalala balekayo okuweerera abaana baabwe ne babasuulira naye temunsuuliridde. Munjigiriza okukola, munjigiriza okusaba, okwagala ekkanisa, munjigiriza okukola emikwano. Nina emikwano nze naye abasinga tebazze, naye abaliwo weebali. Mwebale nnyo, mwebale ddala kuntemera kkubo. Omukama bawe kyemusinga okwagala, baagala nnyo. Bannange omwana omubi avumaganya nnyina ng'ovudde ku kyokusoma. Omwana toyagala alwale, bw'alwala olowooza bino, bw'atalwala nolowooza bino, n'obeerawo ku bunkeeke. Toyagala mwana muwala alwaleko. Naye Mukama abadde mulungi, ebyo sibirabye. Neebaza Katonda, musomye ne mumalako. Mwebale kusoma, mwebale. Thank you so much. Mwebale kuba baana bakakamu, mwebale kuba baana balungi. Ate era njagala okubeetondera mu maaso g'abantu nti wembakambuwadde mbadde nnina ekigendererwa kyekino kyentuuseeko. Abantu bampadde ebirabo, abantu bampadde sente, abantu banneebazizza. Kyekino kye nali nnwanirira, nange mbeereko ne diguli ewange. Oli agamba afunye diguli emu, ng'afunye 3, nze nfunye 2 omulundi gumu. Kujjo wansoogedde. Naye Vera bw'oba otegedde mwana wange n'omanya nti wali mulalu. Obadde mumanyi. Katonda akunjagalire. Amiina, ng'obuuka n'ebisenge. Omwana owange Katikkiro waatuula. Ono gwe mulaba, era baba mulabe Katikkiro ng'ali ku mikolo balina waali. Yono. Ani oyo? Kale neebaza Mukama mu CPS. Neebaza Katonda. Yesonga lwaki njogedde nnyo. Vera, thank you for understanding me. Thank you for loving me. Thank you for apologizing before all these people. Weebale nnyo. Ate bannange omwana bw'oba omwagala toyagala akoleko kintu kyonna. Vera nkwagala nnyo. You are my best friend. Naye abazadde kinjagala bagamba. Abazadde bagambye ebigambo bino nti abaana bonna mubasembeze. Abaana bonna mubaagale. Ate abaana mubaagale kanyi. Omwana asobya. Naffe abakulu tukyasobya. Naye omwana asobya. Naye musonyiwe ate mulabe okwagala. Vera, thank you so much. You're welcome, Mommy. Thank you, Mommy. We love you, Mommy. Webale nnyo kwebaza taatawo. Webale nnyo kunneebaza. Thank you so much. Amen. Mukama Katonda abanjagalire. Weewa. Njagala bagamba ekigambo kino nti emikwano nnyina mingi. Saagala kusula nakyo kankibagambe. Emikwano nnyina ki mingi. Ate n'obusobozi nnyina. Sirina ssente naye ndi mugagga. Ekyo mukimanyi. Sirina ssente naye ndi ki mugagga. Mwaba mujja ne mugamba nti mami twagala kweyongerayo kusoma. Enkya genda ofune satu. Admission. I'm ready okuyiriba. Okukola byonna mweyongereyo musome. Njagala mubeere abawanguzi in future. Ebyannema mubikole. Baagaliza obulamu obulungi. Amina ma. Mwebale nnyo. Mwebalire ddala. Njagala Mukama abasanyuse. Naye kino sigenda kusula nakyo. Nyina emikwano mingi. Nnyo. Mumpulira? Nze nyammwe sibaddeekaawo nga siri mufumbo. Era mundabye. Emyaka gye mundabiddemu nga nkyali paka kati. Mbadde ne Ssaalongo emyaka gyonna. Sigenda bakweka luli mbadde enkukuta kati ngenda babuulira ebigambo mubitegeere temwekanga.
kati mukuze era ze diguli mugimpadde ebisigadde byammwe bebamanyi ulira naye mbagamba ebigambo bino mukanule amaaso mwetegereze. Take your time ofune mukwano gwo. weewaawo Emikwano abawala mugindaze wano sirabyewo omulenzi nala kibabuuza dda tumira mikwano mirenzi mwanzizeemuki. It is okay. Naye mmwe nammwe abali wano mufune akadde. Take your time. Sikugambye ogende ng'opakuka no si bakola. Take your time okole choice. Osalewo timama nsazeewo kati ono mukwano gwange saagala kubeera awowe mu kibwe muti. Be on a straight line. Obulamu bukwanguire. Noonya omusajja nga musajja era osalewo. Take your time. Ekyo kibagambye ebisigadde byammwe. Nze George William Tamale ne bannange bano nabo kaboogera amannya gaabwe tulyoke tugende mu maaso katono si kanene. Amannya nze Kiseka Samusoni. Kamaffe yeebazibwe. Nsuubira ensonga gyetuliko yakujaguza. Amiina. Erinnya yange nze Mumbejja Nakabiri, tukola n'omukyalo oyo Nalyange Kele. Tuyimiridde wano tuli bakozi abakola ne Nalyange Kele mu department eya digital eya CBS FM nga abakwanaganya emitimbagano egyo okuba nga tuteekako ebintu byemulaba ebitambula ku social media platforms za CBS. Nalyange Kele tugenda mwogerako ekigambo kimu ti mwana mulungi mukozi ate ayagaliza. Twebaza maama tuweebale nnyo kuguluminga mwana ono okukula nga awa abantu ekitiibwa. Tuyimiridde mu kiti kya mukama waffe Omumbejja Aisha Nakalema teyasobodde kubeera wano era obubaka bwagambye nti bujja kutuuka Nalyange ajja kubafuna. Nyongera okwebaza maama w'abakyala bano abajaguza b'olunaku olwaleero naye mbadde neekukuliddeeyo ne ttiimu yange gye nazze naye endalalala munnange n'atunoonyayo liŋŋamba ate ffe atutegedde atya. Omanyi bagamba nti omuntu bw'obeera n'ekintu kimala kukuvaako olwo n'olyoka omanya omugaso gwakyo. Naye amasannyalaze ago Mukama ge yamutoolerako. Bana bawala n'abo bamulinaanye mugeyambise nnyo okuba nti nammwe muga applyinga mu bulamu buno bwe tulimu newankubadde ng'ebibasika bingi ako kankongereko. Omuganda agamba nti ennindiriza yamezza Semitego. Babagambye munoonye ababeezi oba abaami ab'okubawasa mubaleete. Naye ate olwo ne bateekako nakali nti alina okuba owa value. Kaakati n'olinda owa value emyaka gya 20 owa value akyakoze ki? Okukakkana ng'ogamba ajjayo ekola ki? Ajja. Tuna omukolo gwe twabaddeko eggulo ne batugamba nti kati abamu bagenda ne ku TV ne batandika okunoonyeza okwo ku TV nga muwala wa mwami Kazooba n'omukyala nga bakuzaalawa banzaala masanafu mukuluugi ew'omwami n'omukyala so and so. Kaakati bino byonna bye tuba twaliko ku mukolo gwo ng'oli mukubirizawo mu kanisa agamba abaana munansaasira naye mulabye omuwala bw'ati ne bw'ati abadde ku TV si ye gwe twaliko ku mukolo. So ebintu byonna oba oyozeza n'okola ki n'oyanika mu ttaka. Ekirala kyekyamasimu gano agajja ennyo ge tulowooza nti abategeera ennyo balina gasulako ate ne bagakeererako. Nabo ng'abaana abawala mugawe ekiseera kyago. Tuzuukuka ndowooza ne mukiro nogawaikankeberayooko malungi naye gye gukomye singa omanye eyagakola ayinza okuba naye alina ebigendererwa bye ebirala biki bingi. So galeme kutufuukira kutegeera kwaffe kubanga Katonda buli omu yali amutonda yamuwa pakeji ye. Kyengamba abakazi mubeere abakyala ekitegeera muleme kubeera bakazikazi. N'ekirala gye tukolera osanga omuntu nga tomumanyi oba oliawo asiimuula naddala bannaffe abakola sayidi eyo n'omuyisaamu amaaso naye nga Katonda bwe yali amutonda teyamutonda akusiimuula yasigala naye obuwunga abulina newankubadde nga mu kiseera ekyo
omusanze mu kifo ekyo n'otamuwuliriza naye ate nga ayinza okubanga bayibuli eyo gye mulaba erimu genero omu eyalwala ekirwadde abadokita ab'enjawulo ne kibalema okujjanjaba naye omuwala eyali akola ewaka abamu be bayita bamaid yeyasobola okumujjanjaba ekirwadde ekyo yeyafuna eddagala eryamutaasa naye nga genero ebweru eriyo abakuumi eddwaliro lyayagala lyagendamu naye yali abuliddwa asobola okumuyamba naye ono gwe yayisangamu amaaso ate yamutwaza abantu abo balabe ng'obupande kakulagirira gye katagendanga bw'okanyoma oyinza okwekanga ng'ogenze wakyamu obulango tubwetaaga director wa Glorious kansubire wooli na buli kisa alina essomero tulanga bizinesi ne tukikuba abantu mu maaso si ku mpewo kwokka naye ne ku mutimbagano tweyanze